nokola kera te ku machano ngama nto yingira mu kukolagana n'omuntu eyakutuusako obuvune nzaawo sibaawo kyenkugamba nti kiba kikyamu omuntu ekikutesa mu opposition is to oppose the status quo eyabali kati ate bw'okolagana oba okyataddewo status quo opposition you have to oppose. Yes, aba framing a constitution tebayogera ku option, bayogera ku opposition. Katate mwe mwogera ku nkolagana. How? Even in the doctrine of checks and balances in political governance, you would not accept that. Nti mu byobukulembeze ebituufu ebyekinyusi ebyekitegeevu nti era tekyandibadde nga kikkiriziganyizibwako mu byamateeka ebya bulijjo nti ate mukolagana nga mulina buli omu kubanga the opposition is supposed first of all to be the alternative. One alternative bagiwuliriza awulira olulimi olwaffe oluganda muganda waffe wa bodaboda naawe ow'ebitaano ataddeko ebitaano okutambuza obubaka buno nkwebaza njagala kubuuza oyo awuliriza nti oli waavaayo n'akugamba opportunism eyo gye batwala bulijjo okay kikola kayongo kikola kiyinza obutakola tusakolagana n'atutte bibyo bannayuganda bababako ebyabwe bebababako yeyo mission eyaliyo y'okununula nga bayita mu democratic process kubanga buli myaka 5 constitution ya Uganda ey'ebyobufuzi yagambanga nti walibaawo akalulu akategekebwa ak'amazima n'obwenkanya nti akalulu kano kalitegekebwa nga buli luvannyuma lwa myaka emeka abanaakeetabanga bajja kusukanga emyaka 18 era bajja kubanga kati abamu nga balina mu motoka za bibiina by'ababufuzi political vehicles zetuyita multi-party dispensation okwawula ensi okusinziira ku motoka kijogiddemu abagira mu nkumbi oba ekabala oba ekoola nabo ne bajja abagira mu ambulera naffe ne tujja era nga tuli ku maanyi g'abantu abagira mu baasi duniya nabo ne bakola ki nabo ne bajja kakati buli omu najja in a political dispensation naye bw'otunuulira ebiri mu kalulu kawana kali militaristic kubanga njagala otegere lwaki bannayuganda bali ku page ey'omuntu yenna obutakolagana na jjajja era ffe akolagana ne jjajja tugamba tumuboole tumuwakanye era tumulabise kubanga kyekisookerwako y'emmundu gye tulina kulabisa y'emmundu gye tulina kuboola. Nina akantu ke njagala ogyewayiso kakati njagala understanding the background mu kalulu kano akawedde mu by-elections zonna His Excellency Robert Kyagulanyi ze yeetabamu ezisinga abantu bakwatibwanga tetwakyogerangako naye president waffe yatandika as a generational vision bearer okwetegereza the pattern of criminality eyali ekolebwa ku bantu be because he has to offer leadership that he has done impeccably well. Teri ayinza kukiwakanya ekyo atukulembedde bulungi nnyo especially mu muyaga ogubadde guyinza okulowoozebwa nti gwe gusobola okuteeka an inch ku maanyi g'ennyanja. Nina kembadde njagala onzigireyo nga sinnaba kugenda mu adhan olinako okonyeko nti okukolagana ne jjajja ku saidi yammwe mulaba nga kivve ddala era n'ogamba nti abakolagana naye bamuboole baboolebwe ne nkubuuza waliwo abatakolagana na jjajja direct naye ng'ate bakolagana n'abakola ne jjajja by proxy anti kakati ekisooka ekirungi oyogeddeko bwe kibajje tetwogera ku bakolagana na jjajja ndowooza mweno program naye twogera singa oba okolaganye ne gavumenti otegere ffe position yaffe yes gaffe abalina abanyigirizibwa kubanga tuli ekisooka we have twekakasa twekuba mu ttooki ne twekakasa nti tunyigirizibwa twekuba mu ttooki ne tukakasa nti tunyigirizibwa kyembadde nkulambulirira oluta nti bwe tugenda mu democratic process gye twagendamu after 5 years ne tuleeta generational vision bearer nemuteeka wali yali tanaweza myaka 4. His Excellency Robert Kyagulanyi ayingira akalu ka 2021 nga taweza myaka 4
nenga Museveni yamusanga ayina emyaka 4 naye akalulu ako ekyobuswavu eyanominatinga Kyagulanyi Robert Sentamu Ali Bukeni Nubian Lee yamaliriza mu kalulu ako nga musibe emyezi 7. Babula Itungo Kyagulanyi yali under house arrest. Joel Ssenyonyi ku nomination day ekisambi bakiyuza Wepo ne Rubongoya. Nani? Ne Rubongoya. Ku nomination day president ow'abantu so emundu zamutagula nezonona n'enteekateeka ze ez'okwogerako eri abantu after nomination bamuwambira ku ground ya nomination. Omuti yenna yali abivaamu kwolwo awo ne bayugumya n'ayugumya n'asuukunda n'asiikuula n'afuukuula Uganda wakati mu masasi wakati mu kufa wakati mu bomu wakati mu kutiisibwatiisibwa. Buli lunaku poliisi ya Uganda, Special Forces Command, military, intelligence, CMI bonna bali focused ku kintu kimu. Omulenzi yayita naweza myaka 39 butya bwe yali mu kubawangula kuba buli we yagendanga nga bwe bamikinga wali ku score sheet yaabwe nga bagamba watu kubi. Teyatandikira mu Buganda wazalibwa nedda, yatandikira mu Arua Pakwach nayingira Arua. Fena tujjukira that rainy day. We all remember that rainy day. Wala wali kuchinyusi. A replica of 13th August nga bamaze okuta Yasin Kauma. Kubeera abayingira Arua era enkuba yatonya mpitirivu era Arua yagiyingira omulundi gw'okusoka mu byobufuzi mu nkuba addayo mu kwewandisa akalulu era mu nkuba. Little did we know nti enkuba eyo kwolwo yali eranga disaster more than you can ever think, nenga etuwa formidability nti bigenda kuba bizibu nnyo naye mulina okubiyitamu. Ntwala wali kubakolagana n'omusajja anti Kayongo okukolagana obukyayo bwakyo omuntu akyawakolagana ne Museveni olina okumanya gyavudde awo nkubalira mirambo nyinza obutavaayo saagala abantu bali waka ate programu eno ey'okuba nti tulina kuba bavumu ate bakakanya emitima bonna okutya kyova olaba sikubalira nti oyo kati yasindika uma mubale mu Arua nti mufu nkulaga formidability na lwaki tuba tetwagala muntu yenna kutugamba nti bye twawangula nti ate tuteesa nabo. Era ekirungi eyo ye page ya party ye page ya fena. Nawulira president wange His Excellency Kyagulanyi Robert Sentamu mulungi nga ye position ye nempulira n'abakulembeze abalala bonna nga ye position yaabwe. Kakati ogenda otya kiringanga oli ayinza okujja ateese ku butya waje musaala gye mulina okutunula. Goyinza okera ku macho inaga nti abo bogenda mwaswiri kati ate tunula eno koyogedde ku byesola kanzi gye katono. Adhan ku 17.9 Pal FM ekuleeteddwa BMK Group of Companies nga bali wamu ne Sumaya Girls High School Ensangi, ssomero ly'abaana bawala bokka lina on A level ab'ekisolo n'abaveeka. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغامب مبكا وا الله okusasira kwa Allah kubeere kuye n'emirembe. إذا سمعتم المؤذن bwemba mulidde omwazinyi faqulu mithla ma yaqulu almu'adhdhin muddemu ng'omwazinyi bw'agamba Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله
الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Adhan kuchukua mkatanizi mwenda PAL FM ekuleteddwa BMK Group of Companies nga bali wamu ne Sumaya Girls High School Ensangi, somero ly'abaana bawala bokka lina on A-level ab'ekisulo n'abaveeka. Edduwa ya Adhan kuchukua mkatanizi mwenda PAL FM ekutuusibwako Hurafa Islamic Senior Secondary School endejjeri Bugumu. Ly'essomero lyokka omwana we gy'alina okusomera liri ku musingi gwa Busiraamu. Twaniriza abawala n'abalenzi. لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Edduwa ya Adhan kuchukua mkatanizi mwenda PAL FM ekula ly'omuntu wa bulijjo ekutuusibwako Hurafa Islamic Senior Secondary School endejjeri Bugumu. Abazadde b'endejjeri Bugumu, Kanaaba, Busaabala, Kibutika, Zanta, Kanyanya, Namasuba n'ebitundu ebiriraanyeewo lino ly'essomero lyammwe. Tusangibwa ndejjeri Bugumu ku ludda Lubowa. Okuwandiika abayizi kugenda mu maaso ku ssomero. Namwatulira manya ensonga. Nze Kayongo Hakim muzzukulu wa Jjajja Budda, muzzukulu wa Kasirani. Okay, aya bagiyita Power of Africa Radio kikulu 107 akamuza mwenda ekula eri omuntu obulijjo. Ndine Alex WAISWA Mufumbiro tutunulira ensonga ennene mu ggwanga. Leero tutambulidde ku mulamu ogugamba abali ku ludda oluvuganya gavumenti okukolagana ne gavumenti musango. Awo Alex WAISWA wabadde ali mu kunnyonnyola. Kakati tufiiriddwa balitana Bukenya. Kakati ffe saidi yaffe tetukyalina kye tuyinza kuteesa. Kubanga okuteesa kwaffe kwali mu kalulu ke baateekawo bennyini mu constitution. Kyagulanyi yakampeningira mu bulletproof vest, yakampeningira mu bulletproof element. Emmotoka ye yalina okugenda okuggibwamu amasasi emirundi 4. Bullets that have passed through the car. Emirundi emeka? 4. Emirundi 4 nga amasasi gayise mu motoka erimu presidential candidate. Era singa bazira kisa tebali mu kalulu
okuba nti twalina capabilities eziba nga buli kiseera we are on the move. It is a people's revolution and it was a people's election. Akalulu akasooka mu Uganda yonna okuba funded and facilitated by Ugandans themselves, nti nabo baatuuka ne bagamba bino Kyagulanyi byakoze tebisoboka, kubanga mu nteekateeka yaabwe yonna mu nteekateeka ya jjajja yonna bwe yali ateekateeka ye teyamanyaako nti bano abaliwo kati be balibeerawo. Tebayimaginingako nti abagamba nti baveeko bali babaddala, kubanga bali bateekateeka baani abali babagamba okuvaako. Ninako njagala okubuuza kakati tosobola kudda mu nteeseganya, tosobola kukolagana na muntu yakutwalako kikyo. Awo wenjagala munnayuganda asooka ategere our position. Ekyokubiri twogere ku kyokutulugunya abantu nti leero ota omusibe enkya n'otulugunya, leero ota enkya n'okola ki? N'otulugunya. N'omusibe gw'otadde omutadde n'eddembe lye, kuba nakyo kikulu. Kakati ensi bweba eri unfair nga ne system eri unfair, tosobola genda in a negotiation. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu omwagala w'abangi yagamba nti tosobola kunegotiatinga ng'oli akulinnye kuki ku mumiro kumufulumya amaloboozi. Eno bagamba nti bw'ajjako ekigere ng'agamba nti onaayogera nti tonaba kuddamu ng'ateeka ku mumiro. You cannot negotiate, you cannot work with the person ng'atali mu kutulugunya. Ninako enjagalo nzigire Waiswa. Tulabye abakulu bangi ababadde ku ludda oluvuganya gavumenti ng'era b'amaanyi ne beegatta ku gavumenti. Tugambe nti baba bagudde mu byobufuzi, baba korapsinze. Ate kati saba kugulirira nova ku ndowoozayo. Bw'oba emyaka 3 obadde ogamba nti Museveni mubi, tewaliiwo kintu kyonna, tewali kunyigirizibwa kwonna kuyinza ate kukyusisa kulowooza nti mulungi, era baba basuubule. Ekyokubiri, the caricature enkola eya jjajja Yoweri Kaguta Museveni mu butonde bwe teri gwateeseza naye gwalekera nsonga y'abantu amugjayo n'akola ku nsonga ye. And you can give names across the divide. Kadde mwakonka fune bulungi. Teri gwagenda naye mu nteeseganya n'atamutwala nga ye nti atutte ensonga ze. Atwala ye tatwala nsonga ze, atwala muntu. So every person a negotiates ne General Museveni ogenda omaliriza nga bamuli wadinze ng'omuntu. Ate abamuntu balaba balina agafa ganene. Anti eyo reward bali toothless. Omanyi bayita a toothless barking dog. Embwa ebogola nga teruma. Bali toothless. Tebalina zembwe zitalina mannyo. They are rewarded okubeera mu bifo ebyo okubanga basobola okukamaflagi nga mu buyinza bwe batalina. Chovola ba Minister wa Justice and Constitutional Affairs gwogambye nti Norbert Mao nti yagambye nti yabadde mu nteeseganya. Minister wa Justice and Constitutional Affairs eyo statement yoko kujogera alina kulisigninga nga lwaki ateesa ku nsonga z'ebyamateeka. You cannot negotiate about the law, ensonga z'amateeka. Ate Minister wa Constitution aveya gambe a breaking a constitution ye mwenyini. Because if a matter is before law, you don't negotiate. I don't negotiating ota criminal law. Kuba mu jurisprudence yafe criminal law can only be negotiated through plea bargain. Bw'oba togenze mu plea bargain, you don't talk about negotiations. Ekyokubiri in criminology Abannayuganda bawulirize. Nina kyendabanga bali mu kooti nimubeera nga muri mu kooti ng'ensonga zigenda mu maaso omunamuzi n'abagamba muzimalire bweru wa kooti abamenye mateeka. Ebagita mediation. Neyo mediation, it is a process of court. Ate teri mu criminal. Teri mu criminal cases. Teri mu criminal. Era Mr. Mao must apologize to Ugandans for being inept in that office. He's supposed to be censored mu government yonna nti Minister wa Justice and Constitutional Affairs ya negotiating okulamula okutemu. Kakati we bane bwagamba nti ya negotiating olwo abafe Masaka bo yabasasudde ki
kubanga your president his president General Yoweri Kaguta Museveni yavayo n'akakasa ensi nti abatemu abayina era n'akakasa families zile zafiirwa abantu baabwe nti abatemu abakoze eki bwe babaka ba NUP ffe ne tubagamba nti ababaka baffe bano babakutte one ng'obukodyo bwa NRA okutiisatiisa mu ngeri y'okuwamba kubanga tebaagalayo omubaka yenna mulala aveeyo agambe nti muli bakyamu kuba bino byonna ebiriwo it was fighting against the post election uprising bo gye baashuminga nti yali etekeddwa and of course maybe the people will at one time kubanga kasita ogamba post election uprising kitegeeza nakati bwebeerawo ebeera post election tine bannayuganda bwe beegugunga kati mwe kyemulowooza nti kyemwastopinga then kisobola okwapeninga kati kyemwastopinga luli n'amaanyi ago gonna ne sente ezo zonna kiyinza okwapeninga kati and it's still referred to as a post election uprising. It is about Ugandans conquering the fear, understanding the strategy nti ffenna nga abantu nga tewali kweyawulamu gwe woba omanyi nti oli ku side enyigirizibwa we can do this once and for all ffe nga bannayuganda under the leadership of Kyagulanyi Robert Sentamu kubanga ye generational vision bearer buli lutabaalo lufuna omukulembeze. Nina ebintu ebimu byempulira n'endowooza nti obanga mwe abali mu NUP mu kontana nja kwekyo kulabirako ongambye nti NUP tekkiriziganya mu muntu yenna asemberera Museveni oba okuteesa ne Museveni oba okuteesa ne gavumenti awo njagala okubuuliza muna NUP Obedi Bwanika yavuganyako ne kubwa president y'omu ku bantu abavaayo ne bapreachinga nga bagamba nti enteeseganya zeetaagisa mu buli nsonga. Obedi Bwanika tatambulira ku nnono za NUP. Ekisooka Obedi Bwanika mbaka wa parliament. Yes. Ow'ekibiina kya National Unity Platform. Waddembe mu National Unity Platform abantu